Mbio mkulu tasasula ambii bebe kulu. Enda bebe kulu ni mati baba. Mati baba ni bebe kulu ba ina nsonga zaabu. Na bagamba Eva kasosanga bafumbonga bakayana. Ona series emmere manyakabozi kikabakayanya. Bali mukushuga kotinga. Okay. Bebe kulu ne mati baba mwogerechi bakayanya. Baby Gloria bakayanya. Omwana muto. Iya mwana muto. Ai. Mati baba yecho kubiri mati baba. Aine misango 15 mu koti. Awanike byenyi byabantu kati gwe nogenda ku kisalira wo. Niso yasaza nsaja kabiri. Ani mati mati ba. Yasaza muza sebunya kabiri. Ulira. Nabagambye ate ya mworesezza. Sebunya nazudde mu kifana nje bamukubye kya kawumbu kati yako. Taina magezi. Mamdo. Ni. Political cha. Nze nabagamba Dr. T. Mati baba tankwata mu mutwe. Ya kwata madi ati ya kwenda luma andi zaati. Nema ngambi wa komedia ni nakuzino sovo. Nema mfunye mku kusente. Nakuzino kamisa. Ani muavu ze Dr. T status Benz. Nabagamba Dr. T. Ze sigenda na vigenda. Ngenda na visigara. Yee chuvua uwa ya uka na kubivolo moto. E wantu watali Benz sivera uo. Ebiri bizonto. Kati kichiri wejiti. Mubulamu wensi kubwa wako. Ononya kuchusa kusenya. Ze nonya kuchusa kula mungu wangu. Kati gwoli wakumara ebikazi ebikadde bina byolina bikumara nenda sawa chogera wabiyegani sina bikazi bina nina mukazi omu yogera gama ati okuliembwa nembizi sina bakazi okuliembizi nembwa sina bakazi bana bali kuvolongo tubala bomu mumanyi kwali niruni bangambe ndino sebo gwo mukubasajja abasinzo okufuna mu kintu kino nadala echenare echanede ni ali mbuli mwaji funa wakwatu ingirira mu shifts bajjo kati baba bajjo tokugira kuti bayimira mu state house bakomawa abobala muya batukirira kubanga mu 7 ya ina group mu 7 mulunzi ayinembwa ayineta ayinembizi kati mumbere yaita basumba babalunzi kati bala mwaba mulunzi okay ndo ina embizi mekana ingiza yenda bafulu figa bafulu figa ashibaka to bafulu figa basinga amagezi bonna bali mweni ali mugudi byagula bala beyaleta musumba bala beyaleta beyaleta ndyashibaka byatuke eri kati aboyerwa kubanga uli dokwa arudde okulira omuntu ayogera amabina bwe bakola bawulira kati eri environment jalimu twali bevuma mabina kati awulira afa aboyerwa awulira nugu emuta agala kudda kamunje values in life. Nabagamba nze sobola kudda ku Museveni alemeddwa kino alemeddwa kiri. Mange nakijoba bingi ebimulemye n'ekitanga kafe ebyafa bingi ebimulemye. Ekyokubiri, famili zaffe tumuli ntalo. Hana baba iwamu wali ntalo, sigwe Muganda. Kyenkubuuza, ekirala kyenkubuuza. Bw'oba ogamba nti Museveni eggwanga limulemye abaavuwazza. Ku mulembe gwa Amin kitaawe yali avuga Benz. Nakyogedde ddise. Anti ogamba Museveni abaavuwazza. Mubadde ne kaizi mu kinyo. Ndi asebo. Ate kaizi eche nsingo mwa. Hey, kaizi. Kaizi oyo. Kaizi manyike ebintu bisatu. A good presenter. A good footballer. Ira ali mugezi mu kirasi. Ekisembayo. Kaizi omu makaniko omutuufu baddu ebintu bingi. Ayigira ku motoka nkadde. Avuga motoka kike. Namulaba na boss chick.